Atimwetu ye alabuddwa okusinkana jeno yoweri tibwabura Museveni atilisti osisinkana mo sitani chadachi mama wa segirinya eyavuddeyo bambi munaku eye chitalo na gamba agenda kwesa buli mukutu gwe yetagisa okoyesa okubanga atimwetu asinkana ne tibwabura olwasobola kubanga amunyonyola bambi asobole okubanga atamutabani we asobole kubanga akomawo oluvanyuma olwokumala ate Christmas eyokubiri ate mukomera ku PROJOURN media ate mwato tuba tuyingidewo okubanga tukuwa update zona ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda era nga bulijjo nagamba ensonga ebeeremu ate mwato osokangano likinga video ate ne tweyongerayo gwe omupya no subscribinga kasenyiga katusumbuwamuko naye tekigenda tulemesa kubanga ate tuba tusako updates zona atemwa tuchadachi mama segirinya avude na gamba ayagala asinkane jeno yoweri tibwabura Museveni amusabe ekisonyiwo mutabani we wona we yasobya na gamba njako anjagala omukulu tibwabura akozese engeri gye kiri nti na ye muzadde asobola kubanga atemwatu atamutabani we n'omukulu amanyiddwa nga Alan Sewanyana omukulu ono omukyalo ono n'agamba nti bano bonna bannayuganda era beetaaga eddembe oba beetaaga okubeera free mu ggwanga lyabwe omukyalo ono yagambye nti ate mutabani we amaze Christmas eyokubiri atemwatu mukomera n'agamba naye ate tekiri ffe yamusango ki gwe yakola era nga essaawa zino okubanga abonaabona okutuuka kw'ekyo era n'akakasa nti ayagala asisinkane tibwabura asobole okubanga amufukamirira era amusabe ekisonyiwo bwe kiba bwe kityo bwe kyetaagisa asobole okubanga ate abaana baffe so ye maama wa segirinya naye bamulabudde abamu ne bamugamba mukama waffe maama ebintu ebimu tebyetaagisa tibwabura ne wonamusinkana nga yalumye dda ejjiiko ate mwatu osinkanamu ate kasitaani era ensonga bwe zityo bwe zikyali era omukyalo ono ye alemeddeko naye nga tujja kuwa biki ebinaabivuddeyo likinga commentinga era osubscribinge ku PROJOURN media.